kutungwa laisi. Kitegeza kutunda uo musiku. Oluvanyuma lw'omu yekera abati kikome ekowa baddamanyiddwa nga itongo okufa, abakungu bazibata nsi okujja maka g'abazadde be agasangibwa Nabweru mu Kibwa okuma ku maab'enganda. Itongo yafiiridde mu ggwanga lya Bugirimaani ku lunaku lwa Sande gy'abadde yagula obutuuze oluvannyuma lw'ebigambibwa nti yali mu nsi ye olukwe. Biridde maka ge egyamanya. Enfa ye ekyatwewunyisiza era tukyagezi era tugezaako okunoonyereza mu buli ngeri okumanya ekituufu kubanga teyalwadde. Tunga abadde mulamu nga abadde kugamba wa training abadde wa bodybuilding. Abenganda z'okuli nnyina Angelina Ssejjabane ne muganda Erasta Ssejjabane basabye gavumenti ebyaliwo ebyerabira omuntu waabwe akomezebwewo ku butaka asobole okuziikibwa ku bijja bya bajjajja abaawummula emirembe. Gavumenti tengisana kiki enzibuza omwana wange kubanga maze emyaka mingi nnyo nnyo 10 na myaka gyemagibuwera nga 15 omwana wange sinaba afudde. Itongo yazaalibwa mu maka gwa 1993 ku kyalo Kibwa e Nabweru nga wafiiridde nga aweza egy'obukulu 5. Muwala wa Itongo John Nakate asabye gavumenti ebayambeko mu kutambuza omulambo gwa kitaawe. Abubatuusa yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.